yafe unapo walero tutunuli Demokulaasiya na abavubuka nengeri jeba mwenye gira matene yu ya bufuzi nengeri oboli yao jeba ganyo duamu njaga la tutuke kumisongeno kaditu webu uzanti abavubuka bano dala bamanyi walu wa mtu kube iranga dala oli wa manyi Ninga tumanyi chori. Ero inaga negwe singo manyi chori. Tiroko la basajia bakuwana nga baga ambaba kazi. Nyo chumanyi chori mulunji. Eitha namre mga bangamba. Ne yeye njini nga uvori ya utachuuli da. Minti wamanyi. Abavubuka numbers bazirina. Bebanji. Neba chumanyi dala antibanji. Bachumanyi tibasubada okusalao. Bamanyo buvunanyizi wabwawe. Abachara banji yes. Neba chumanyi dala antibamanyi. Tibasubada okolo okusalao. Nebe kugamba baga minti. Abavubuka tusazeewo. Government ino kuchuka. Oba government ino kutuwa chino. Bachimanyi nti baino busobozi obuchikola. Abavubuka ekisokera dalanga wogambye nti numbers zaabwe ziboogerera. Yes. Wechituka musonga za demokrasia. Zokusalawo. Na yeah. Yate bwotunulira wechituka kusalawo kwenkizo. Olaba nti ebirowoozo byabwe sibi ebyo ebitekebwa ku mwanjo. Njagala nkuwa ekyokulabirako nti olaleero tulina National Youth Council. Yes. Abavubuka balina obukulembeze okuva ku byalo paka wagulu national level. Olwaleero tulina ababaka ba parliament abakiikirira abavubuka. Era nga twesiimye okuba nti omu ku bakulembeze b'abavubuka yafuuse minister. Yes. Ffe ky'abavubuka kiba kitusanyusa nti ebirowoozo by'abavubuka tusuubira nti bijja kubeera nga bituuka eri gye birina okutuuka. Naye kati weesanga nti abakyala n'abavubuka abakyala bali mu parliament abasinga obungi ku nsonga za affirmative action nti kubanga etteeka ligamba nti tubere n'abakyala abakiikirira district mubaka omukyala akiikirira district niwesanga nti abakyala bayitiddemu abo about 34% mu parliament abaliyo ku affirmative action kyokka bw'otunuulira wekituuka ku ky'okusalawo ensonga si bangi kubo abagamba nti ensonga eno eruma abakyala abakyala so, abakyala tujikwatire wamu hafenga abakyala tujikwatire wamu oba fenga abavubuka fenga abagwa mu myaka age bracket yabavubuka mu parliament because said dobozi lye limuntu isemu kino so wesanga nti bakulembeza nnyo political party political yes. Party zidi jebava onti omubaka omukyala batini nya bagendo gamba nti mumanyi nti waneno twetaga health centers eziri wachili kumtendera gwa health center 2 zongerwemu fa zibere well facilitated zituke kumtendera gwa health center 3 banakaza de baberenga tebafira musanya ebintu ngebyo ntifa bachaya tugamba kino kyetwagala ah, kyetwagala so wesanga nti representation yebulamu okuchikirira constituency je bagamba nti je ba representing oba yevera olwensongendala olwensongendala ekyo kulala kati kyovola banti abachala abali yowansi tebachiwulira nti ddala mu butuufu olwaleero tulina ababaka bangi abakyala tulina abakulembeze b'abavubuka ku mitendera egy'enjawulo naye era abavubuka bakyalemedde mu mbeera etali nnungi abakyala bakyalemedde mu mbeera etali nnungi kubanga banene ababakiikirira amaloboozi tebagayimusizza kimala okwaddressinga ensonga ddala eziruma abakyala mu byobulamu mu byenfuna ebyobulimi n'ebirala ebitumbula embeera zaabwe ng'abakyala n'abavubuka mu buli sekita mu bavubuka mu church mu kelezia yes. Mu makanisa mu mizikiti wali obukulembeze w'abavubuka jebuli oyogedde ku National Youth Council mu masomero waliyo obukulembeze bw'abavubuka tulina abaka ba parliament abavubuka tulina every political party eina women's league yes every political party eina yabade eina youth structures mu mbeera bwetu guzibu chiu wabuva nti the structures na zote ziri effective. Structures ezo weziri na ye ezimu ziri dormant, ezimu teziri effective. Ungera bugambie, partly because teziri na sente. Political parties ezi singo mungi. Teba ina sente zimala okuvujirira emirimu gy'ekibiina okuzimba obusobozi bw'abavubuka n'abakyala abali mu political parties ezo. Atenga wesanga nti kubaka tufetufe tukola n'abakyala tukola n'abavubuka. Wesanga nti n'abakyala abamu basomozebwa mu kubeera nti they are harassed sexually nga tebannamu baakinga apo nti kati gwe tugenda ku pate nga tena kuwa maanyi kubeera wa maanyi wabaawo abanene mu pate abasooka okwagala okukozesa ekyo nakyo weekiri lwakuba tekivaayo bulungi ne bangi banyigirizibwa mu mbeera eyo so kati wesanga nti okusomozebwa okwo
abamu tebalina capacity, waliwo capacity gap, olwaleero tulina amateeka, naye si bangi nti asobola oku articulating amateeka nga bwe gali. Si bangi nti ajja kuteekwa budde mu research amanye biki ebiruma abantu be, amanye how best to deliberate about certain issues. Abasinga obungi balina capacity gap. So kati kyetaaga nti gavumenti, political parties, bannakyewa, churches, bakolaganire wamu okulaba nti bazimba obusobozi mu bavubuka n'abakyala mu nsonga z'obukulembeze. Kubanga obukulembeze bugazi nnyo busukkawo ne mu political party leadership, busukkawo naawo. Asobola okubeera omukulembeze omulungi mu bya business, n'abeera omukulembeze omulungi mu kumanejinga farm oba biki n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Naye ekikulu kuzimba busobozi n'okubajjukiza nti bayina omugaso n'ettaffaali lye basobola okugatta ku ggwanga. Lwaki kyanguyira kankuwe ekyokulabika kya political parties okuzimba abavubuka mu mbeera y'okubafuula violent, nti bwe kiba kuzimba abavubuka kuvuma pate zanguyirwa okuba ne liigi y'abavumi mu pate. Wesiŋŋana nga pate ya NRM oyinza okugyesiŋŋana nga eyina abavubuka abalungi ennyo mu kuvuma ku mutimbagano ogwo. Nosiŋŋana pate ya NUP ng'eyina abavubuka bagikiririzaamu nga bali organized mu kuvuma n'omukutyoboola. Nosiŋŋana pate ya FDC nayo ng'eyinawo ka click akayina akawunti zaabwe, nayo nti political parties zizimbye abavubuka ku mutendera ogwo gw'okubeera violent mu kuvuma. Naye ate nebata bazimba mu kubeera bavubuka bayinza kutekinga over offices after a specific period of time. Twaine chokola biko kinyira okweta kye chokola biko kya UID ti DP add a UID eri strong nga au mwine subi nti after a period of time beba nabagenda okubeera mu bigere abaamaanyi. Currently botuni abayi abamu kubakulembeze abagenda mu NRM, abali mu NUP, abali mu Biibino ebirala baina element ya UID mu bo. Ekyebuzibwa kikika te kigana ebibiina by'obufuzi oba kerezia ne church okusobozesa abantu abo nene babazimba ate mu mbeera eri violent, mu mbeera eri negative babazimbye, mu mbeera eri positive balemeddwa okubazimba. Olwaleero tulina obuzibu wawe butandikira wakati bino byonna byonna ebyokuvuma symptom oba bikola naye waliwo ekinyusi. Wesanga nti wotunulira ebyobukulembeze mu political parties abantu mwebali naye balinga abeekwata ebifo. Ebyobukulembeze mu Biibino ebingi bizimbiddwa ku personalities, ku bantu buntu. Kitegeeza ki nti bw'okulamu omuntu omu system efa system yonna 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 eyiika. Kati newesanga nti abantu abamu bagenda kufuna engeri gye beekuumirawo nga bakya occupying the positions mu political parties ezo nga bayita mu bintu ng'ebyo. So singa tufokasinga ne tugamba nti tuzimbe capacity ez'abakyala n'abavubuka n'abantu abalala nti ebyobufuzi bireme kutambulira ku personality. Ngomu bwavaawo. Waliwo abalala nga batano abasobola okumuocupyinga. Naye olwaleero tulina obukulembeze nti omuntu alaba amuddiridde wano nga threat nti essaawa yonna yonna atwala ekifo kye. So singa omuntu ono omulaba nti agattako amaanyi, we tugatta amaanyi contribution egenda kubeera ya muzinze, egenda kugasa eggwanga, egenda kuzimba eggwanga. Ekyo kijja kuba kiyambako. Naye olwaleero abantu webeera banga threat tebagenda kufuna budde bulowooza bitwala ggwanga mmaasokuzimba bano abayinza okubaddira mu bigere, kubanga bo bafokasinze ku kulwanagana bintu bya kirwanire. Kyovula nga bagamba nti enjovu we zirwanira ebisubi byebikola ki, kati mu mbeera eno byebisubi bineeno ebikola ki ebisafari nga bebavubuka bebaani bebakyala bandiganyuddwa singa Demokulaasiya abeera nga yoyo yennyini asaanidde. Abantu abamu baboogerako mmwe banakyewa bagamba nti ba civil society organizations nti mubeera mu AC mubeera mu motoka nnene than okugenda ku ground, okugenda mu byalo
okusomesa abavubuka bano okukitegeera, okwengaginga political parties, okutegeera obuvunaanyizibwa bwazo, okwengaginga amakanisa, kerezia n'emizikiti, obuvunaanyizibwa bwabwe mu kuzimba omuvubuka ono, okwengaginga amasomero, okutegeera kiki kye balina okuba nti bakola. Naye mbu mubeera nnyo mu S n'okola report. Tetubeera mu S, Mami Morris, era bino bye nkusharingira mba mbirabyeko mu communities. Mu communities jetubeera tugenze wali abavubuka abaffe be tukola nabo. Era ebbanga lyonna tu emphasizing nti tuzimbye obusobozi bwabwe. Ne besimbawo ku mitendera egy'enjawulo, ne babeera abakulembeza abamu ne bafuna opportunities, ne baddayo ne basoma, ne tubalinkinga ku government programs n'ebirala. So kati ffe nga bannakyewa tugezezzaako ekyo kye tusobodde okukola. Tugezezzaako nga bannakyewa naye gapu ekyali nnene olwo okuzimba demokulaasi agumidde agenda okugasa eggwanga lino olw'ensonga ezo zetuogeddeko. Yesebo. So kati kyetaaga kutukwatire wamu nga wayogedde ku makanisa, emizikiti, ebitongole by'obwannakyewa, gavumenti, abavujirizi. So twetaaga collective responsibility. Mutambudde mu bitundu bingi nga bw'onyonnyodde, boodi awo ne mbaako bye mulaba okusinziira ku kunoonyeza kwe mukola. Naye ebbira 2020 atuuse. Nalabyeko ku ne bannayuganda bagimanyi nti roadmap ya akakiiko k'ebyokulonda yamaze okufuluma. Kitegeeza nti ebyobufuzi biri mu butereevu, nali baba NRM bawandiisa abantu baabwe. Kitegeeza ne political parties endala ziri mu kwetekateeka okulaba nti ziba mu nteekateeka eno. Biki bye musuubira? Naddala eri abavubuka mu 2020 era mulina nteekateeka ki obaoliawo okulaba nti 2020 ayitibwamu mu mirembe era abalina okufuna mu demokulaasiya abangi babeere nga bamufunamu. Ffe era nga bannakyewa nga African Youth Development Link nga tuyita mu mukago gwe tuyita Youth Coalition and Electoral Democracy, tugenda mu maaso okubiriza abavubuka okwenyigira mu process eno. Nti baleka kujitreatinga nga event nti ejjalu mukaga. Naye bajekenenye nga process. Kati musawe eno nga government eri mukuwandiisa kuzza bujandaga muntu bewandiise. Abedene ndaga muntu baya 2020 2020. Yeteketeke aba basuubira okwesimbawo era nabo tubakubiriza nga abavubuka. Mwesimbe ku mitendera egy'enjawulo ku byalo ewa wonna. Ate ng'oggyeko okubakubiriza okwenyigiramu ensonga ya non-violence tugitambulirako nnyo. Katono nnyo. Kasubintu omuvubuka oba kitegedde bulungi nti tolinda 2020. Ku ssaawa ya leero ekikulwa ku 2020 osobola okulonda kubanandagamuntu. Eyinza okubanga eweddeko, eyinza okubanga yagwa, gye bayinza okubanga babba, eyinza okubanga yabula ayina ebizibu eby'enjawulo. Ku ssaawa ya leero gitereeze. N'ennira. Kubeera nnira egenda mu maaso n'okuyitamu kiseera kino, egenda eyita mu bantu eri station mu bitundu eby'enjawulo ku miruka. Okutandika okuwandiisa enkalala z'abalonzi oba n'okuzitimba era ogende ayagala okwesimbawo. Ayagala okwesimbawo bwekuba kusonda sente zisonde. Atandike n'okweteekateeka kuba kati twagala abavubuka abeeteeseteese obulungi, tetwagala bagenda kubuukira naye nga tebalina issues zebakulembeza. Nga tebalina ensonga ya simba gye bakulembeza gye beesimbyeko, naye okuggyako omudomo omudomo omutali ebigambo nga tolina ensonga kw'oyimiridde. Ekyo abavubuka tubakubiriza beeteeketeeke bulungi, tufune ba mentors batubangule. Ogenda okutuuka walinga nga bakuteeseteese bulungi. Eggwanga lyetaaga abavubuka abeeteeseteese obulungi nga balina capacity okutaking up leadership. Wayogere ku nsonga ya violence mu kalulu. Waliwo abagamba nti obaoliawo government eyina omukono mu violence. Waliwo abakyogera oba kuleeta amagye, okwenyigira mu nteekateeka ezo, abamu okugezako okubbira abantu n'okugulirira. Osuubira abavubuka kati balina buvunaanyizibwa ki okusobola okwewala okubeera trapped mu violence eyo? Tulabye kati nga bwe twalaba mu kalulu akayita mu 2021, abavubuka benyigira mu kwekalakaasa. Benyigira mu kwekalakaasa olw'ensonga ezitali zimu.
Na ye kati mkwe kalakaso kwa so government ne retaliating ange kwa zisiriani. So kati fengaba nache watu gamba nti embeda angeyo esane reke kudamu kubeiramu. Chiche chisano kolebwa wabeirao already violence egendo kubeirao wabeirao ebibabidaga indicators inti violence ino yandibao. Kubate guwabu gui wabeirao obubone robu jabulaga early warnings and indicators inti. Awandi ba wakabi. So kati tweke nenye nyo, ebi ebi nzo kutula ganti violence yandi gwao. Mgwanga, era tukola gani wamu okubya addressinga. Bwebe danga hate speech, abantu tubagambe, ti. Chibi. Chibi. Okuogeza ebi gambe, ebi awula ya ula mbantu. Ebi awula ya ula mbantu. Chibi, okuvola. Tusobola okwa ukana mundo oza ebi obufuzi. Na ya atene. Osokuwa ni insonga, nojiwayo. Nojiwayo, ngatovode. Ngatovode muntu. So component ya nani violence tuji emphasizing ennyo na yate nokweke nenya ebyo ebinzo okuleta violence tubi addressing. Bukibanga government ekimanyi nti abasirikale bayo beba muku baleta embeere eyo na yeba komeko. Na yeba komeko. Amateeka gatako kubanga kozesebwa. Naguga tekebwe mu nkola. Naguga tekebwe mu nkola. Churches ne mizikiti zogereko eri abavubuka. Political parties nazo zitereze inyunga zazo. Yazo. Enkola zaze ezemirimu zitereere. So kati na makambo nyine tuddeyo mu maka tuzimba obuntu bulamu. Ewakaiwafe. So wetunazimba obuntu bulamu nga tusinzira mu maka gye tuva. Tugenda kuvaamu abantu abobuvunanyizibwa. Tugenda kuvaamu abantu abatagenda kuti kusala wonti gundi kamujemu. Mubudo renso ngeno, obayi bienfuno, obachi. So tugenda kubera n'abantu balamu mu community. Nga tusinzira mu maka okunacharinga. Tuddeyo kunnono y'okunacharinga. Abaana. Wewa. Yes. Jagashi gamba kye kisembayo nga otusibula. Neyanziza nnyo neyanzege. Omukisa guno ogumpereddwa. Fenga African Youth Development Link. Tugenda genda maso. N'okolaganira wamu kwatako bonna bonna. Nga tuyita ne mukago gwa Youth Coalition on Electoral Democracy. Tugenda genda maso n'okuzimba. Obusobozi bw'abavubuka okwenyigira mu bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Ate era n'okujjukiza abavubuka okwenyigira mu ngeri eri non-violent. Wewa. Tweyanze nyo, tweyanzege, mchala Nakabira, Programs Officer wa Africa Youth Development Link. Nsonge no ajituwa de, nti abavubuka mwina advantage, mwemu singo kubeira wanji. Na ye demokrasia, aina kubagasa, nge nsonga za mweziwe la kumwanjo kubuli mutendera. Singecho mchitegera, ni mchiteka mungkola, mwija kusobolo kubeira wamanya. Wabu na njizwa kubavubuka, togedo political parties, wezuba ngadala, jemuringa mwaga lokuba ne future yomu zinzi kutedeza abavubuka. Si kubako zesa mumbeira ili violent, na yo kubako zesa ate mumbeira egendo kuzimba ekibiina. Jagalo kujukiza na kuzomwezi genda kubeira msambu. Tugenda kubanga tuduke misinde. Jakabaka birthday run. Atente katekeyo ya mwituale vili jokau kubanga ufuno mjozi guo. Wano ku BBS Terefayina yafe mjozi wejidi. Ataba gare minji. Tuine ente katekeja ujitunzo kubanga tubakolera. Na kwa chito jangu. Osoro kubanga ogula omjozi guo. Mwituale vili joka. Atente kateke ya CBS Peosa. Metandika na kuzomwezi abili mu msambu. Egwe na kuzomwezi bili. Na yege na kubeira murubili emengo. Atene kujukiza nempaka za matoga Buganda. Uganda yoyo rigata egenda kubera na kuzumwezi 13 wali ebunja ko beach mu maokota otira buwama awoja kubogobera bugobeze bupande mutwalo gumugoka okubanga oyingira muntekatekeyo omuyimbi wininwaji agenda kubera yo okusoboka kulaba nti atebu televu asanyusa mwena abagenda okujja muntekateka eyo program zuka nensunga bwetu wegenze nkwagaliza okusigala ngola ba Terefayina yafe ayikatonda kuma masomoji.